Abagusambira ensimbi musanvu kati bwe bakegatta ku tiimu ya Uganda Cranes ekubye enkambi ekyebando mu divisioni ye Kawempe. Babiri ku bano kuliko Ibra Ssekajja ne Nathan Odokonyero, abasambira mu ggwanga lya Bungereza abegase ku nkambi ya Cranes ku makya ga leero. Uganda Cranes yetegekera empaka ez'okusunsulamu amawanga aganeetaba mu mpaka z'ekikopo kya Africa ez'omwaka ogujja. Twogeddeko ne Ibra Ssekajja asambira mu Dalwich Hamlet ekibinja eky'omukaga mu Bungereza, n'atuwa endowooza ye ku kibinja Uganda mweri ne Algeria, Niger ne Tanzania. Gurupu gye tulimu tulina omukisa okuyitamu. Of course tiimu egenda okusinga okuba etuwobuzi bwa Algeria, so kirungi gye tandika najo afin kijja tulagabwa we tuli ng'abazanyi ne tiimu kijja tuyamba okubeera nga twesetinga for next games. So nze ndi excited ku gurupu gye tulimu. Agamba nti talaba onjawulo wakati wa mpira gwa Uganda n'ogwo gwakuza Sambe Bungereza. Njawulo si amaanyi nnyo kubanga kati nze ng'anze Sambe mu ligi zonna musanvu ez'omwenyana, ate buli ligi eri different, basamba engeri eri different, ba coaches bali different, tactics eri different, so ekyo nze kinnyambye okubeera nga ndi mu position okubeera nga nsobola okuadaptinga. So nze sisuubira kufuna buzibu okuadaptinga to system ne culture mpira gwa wano. Abagusambira ensimbi abalala beeyanjudde edda mu nkambi y'omutendesi Micho kuliko Faruk Mia, Timothy Awanyi, Fahad Bayo, Isaac Mleme ne Charles Lukwago, ate nga balindiriddwa kuliko Emmanuel Okwi, Kalida Ucho ne Bevis Mugabi. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi.